Omwana wa miaka 11 yatandise okwelogozza nga bw'alinyiddwa akamayembe ng'alumiriza muliraanwa we Namwanje Florence nga bw'amusindikidde ebyokola bino. Bino bibadde mpererwe munnamere zoni. Mwemukwata byamwe bya famire yamwe nafa tukwata byaffe ng'ekyalo. Juzi nafiirwa tewaliwo yajja kumwe beedabamu. Oba mulina obunene bwamwe tebubagasa. Abatuuze bagumbye mu maka ga Namwanje nga baagala okutwalira amateeka mu ngalo. Era wano wabaddewo omutuuze atandise okuyomba ne muganda wa Namwanje ebikwatagana ku byokolwa bino. Aneti Mutyaba nga muganda wa Namwanje agambye nti n'omwana wa Namwanje atera okulumbibwa ebirwadde nga bino wabula nga nabo tebamanyi kiki kwe kiva. Bagenda okukebera nga temuli kalwadde. Nensambya nga temuli kakaki? Kalwadde. Olumbe ne lweyongera mu maaso ne wampayo okuddagala ne muwakoko n'abeeranga ateza ne muzaayo. Wano beeyongeddeyo ku poliisi y'e Kanyanya. Poliisi n'ebawa olunaku batuuze olukiiko okusobola okugonjoola ensonga zino. Wabula bibadde bikyali bityo ate ne bategeeza nti waliwo abatuuze abalumbye amaka ga Namwanje nga baagala gasaanyaawo. Shube Nakaziba ne Aida Nakazi be bakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV. Kagalo manyi.